Mbala msiza ba na Uganda. Amanya gange nze jo friend uga. Jimusajja Muganda. Akade kano siri Uganda. Na inga nakolera Uganda. Mchitongole chevye mizanyo. Radio ya CBS FM. Okumali banga liali liamia kanga muenda kumanga CBS na jega tako mwaka kwa nkumibili mwetana au nkumibili 2005 mwaka ugwali kugendeleda nzikiranti Uganda Cranes yaleza nya qualifiers leza Africa Cup of Nations ya pili mukaga mpakeza kamalirizo ezali ya Misri era wensingo kujukilida wenegakila ku CBS gompira South Africa kuyakuba Uganda Cranes Nambole yali gole mu kubwerere mu qualifiers ezo eza African Cup of Nations biri mukaga jukira bulungi nyo nti na mpira ogwo gole ya South Africa ya penalty yatebwa Benedict McCarthy kakati ebbanga lyonna nenkola ku CBS okutuukira ddala mwaka gwa 2014 nga kunaatera okugwako awo nakoma okuva ku CBS nenvaayo sijagena mu nsonga ki ekindeese wano olwaleero kwe kwogera ku nsonga za muganda wange Yusuf Baliruno Yusuf Baliruno wenegatira ku CBS namusangayo mu 2005 ebiseera ebyo waliyo Ahmed Bokere Masembe waliyo ne muganda wange Daudi Lumansi n'olwekyo nabasangayo nenkola mpaka wenavaayo si Ubaliruno nemulekayo wenagenderayo ekiseera ekyo bwana Bokere Masembe yali akulira ekitongole ky'ebyemizannyo era Bokere Masembe oyo yansendasenda nenzija ku CBS breakthrough teyali nyangu nga bw'omanyi emirimu ng'otandika ne breakthrough yanga I think nagifuna mu Africa Cup of Nations final tournament eyabire mukaaga empaka ezaali mu kwange lya Misiri twaweerezanga ne Lumansi oyo mu budde obwo n'olwekyo kyenjagala okwogerako nti bwana Masembe ekiseera kyatuuka n'ava ku CBS bwe yava ku CBS bakama bange ne balaba nti obuliawo emirimu nali ngikola bulungi ne banteekamu obwesige okuba nti nze immediate supervisor oba saagala gamba oba boss oba anything naye kugamba yali akulira ekitongole ky'ebyemizannyo kakati awo ntugenda maaso ne tukola Baliruno Lumansi oluvannyuma omugenzi Mark Makumbi n'atwegattako n'abalala abajja oluvannyuma batamale ne bannaabwe ne birimunda kuba birimunda naweerezanga naye omupiira Baliruno ensonga ze ndowooza omuziraba ziri ku social media acomplaininga nti aba CBS baamugobye mu butali bwenkanya kati nze si ebyokumugoba ebyo tebinkwatako kubanga tetujja kukola fira ku mirimu naye nze issue bbiri zenze okutangaza wano okwogerako era nga ensonga lwaki njogera ku kintu kino ensonga ziri bbiri nalabye vidiyo za Baliruno zankubye wala ng'omuntu gwe nakola naye emyaka 9 nga mumanyi vidiyo zankubye wala so from a humanitarian point of view that is one of the reasons lwaki njagala okwogera ku nsonga eno the other reason yeyokuba nti nali mukamawe oba immediate supervisor n'olwekyo nali mmanyi ebintu engeri gye byali bitambulamu siri wano kwa choosing ono oboli wabula just to set two facts straight ekisooka Baliruno nalabye mu BDM ngakaba amazika nti bawandiise ebbaluwa nga bagamba nti nga ba CBS bamwegaana kye ndowooza nti sikitegeera
kubanga bali buno tuli twakulanga naye era yakola nnyo naddala mu local sports. So ekyo kyo nkimanyi nti bali buno yali mukozi wa radio yaffe ennungi ewa Kabaka gye twagala ennyo. Ekyokubiri y'ensonga ekwatagana ne pay na kubanga agamba nti baadde tebamusasula, baadde bamuwa emitwalo 10 gyokka ensimbi eza Uganda buli mwezi. Ateka yafuna yalwalamu emabegaawo bwe yagenda mu ddwaliro, ate bwe yakomawo ate sente ne batandika okuzitema and all that kind of stuff. Kati ku issue eyo amazima go gali nti bali luno abadde ku that pay, bali luno abadde ku that pay at least as long as I can remember when nali nga nkyali ku CBS. Abadde ku that pay. Nze Nduga Lumansi ne Birimunda at that time, I think Namakumbi yaliwo at that time. One time twatula mu meeting mu office y'omwami bali uno gwe yagambye nti yamukubira essimu n'amugobera ku ssimu. Twatula mu office y'omwami oyo kubanga yali overall mukama waffe, kubanga sports department yali under programming, kitegeera yali wansi wa programming. So twagenda omwami yatuyita mu office for that meeting ng'agala okwongera okulaba nti ekitongole ky'ebyemizannyo kyeyongera amaanyi n'embavu okutambulira ddala obulungi, kugamba CBS ebeere nti mu Uganda yesinga ku nsonga ezikwatagana n'ebyemizannyo. Era ezimu ku nsonga ze twaraisinga mwe mwali ensonga ya bali luno ku ssente ezo ze yali afuna 10,000. Omwami oyo mukama waffe yatugamba nti ye yali tamanyi, he never knew nti bali luno yali tafuna ssente oba yali afuna that amount of money buli mwezi. Era n'apromisinga nti yali agenda kupasuwinga ensonga eyo to the end, okulaba nti bali luno ayongera okufuna kasente akeegasa. However twagezaako okupasuwinga ensonga eyo naye tetwafuna bibala. Simanyi lwaki he was kept at that pay, I don't know. Kubanga sali mu management n'olwekyo oba oliawo abakulu bakama baffe be bayinza okubinnyonnyola. Kakati back to the humanitarian point of view, ezo facts mazo setting us straight. Back to the humanitarian point of view, nze nga Nduga kendowooza kubanga bali uno I was there, bali uno is a person I can describe as a workaholic. He works tirelessly, he works with passion, awayo chikumi ku chikumi. That's how I can describe him. Ebbanga lye nakola naye era nze ndowooza nze nga Nduga, I can't be wrong, I stand to be corrected, naye nze ndowooza nti bali buno oba baamugobye oba what, that ezo nsonga zaabwe. Naye nze ndowooza nti ebbanga lyakoledde CBS ne that little pay gye badde bamuwa, nze ku lwange nsuubira nti bali buno bandibadde bamuwaayo package, kubanga twamusangawo ate nga nkugambye nakolawo emyaka 9 then nemmala nemulekawo. So that's my view ku nsonga zino. Ebisigadde katubirekere Katonda, siina gwe nnumbye kansuubire nti tebannumbe. I'm just setting the record straight. Mukama abakuume, bannabyamizannyo mbaagala nnyo, akadde konna tujja kuba butoola era nsuubira nti eddoboozi mujja kuliwulira nga linyonyogera omuzindaalo gwa radio zammwe. Bye bye for now.
It is the final channel. Zanela said SPV Graphics and of course AFCloud. Subscribe. Obengo funa updates. So kuvano final channel. E api ya fe ya AFCloud. Jiteke kusimu obengo funa ne updates. Sendala kubela kebi mtu binji. Right about now. Story jetuina oya. Yusuf Kubaliruno. Waduwa msa jomu wa mwise Nduga. Nduga no ogeze. Nduga enarimu maulire. Kozi nanga maulire ngaludemu for about 10 years now. Maulire ngaludemu. Nduga ono yankole ranga sports. Ne mako makumbi omugenzi. In fact, nga nduga ye mukakamu. Ne yenga musajjali no bwongo bungi ndoza. Embera ya CBS ya ita inza jigu minkiriza. Kwe kugende ye bweru. Avude na nyonyole ebintu ebimu. Na gamba ye ye uonyiza dala CBS okwega na Yusuf Kubaliruno. Mbu yali party time. Kubana ye ya musanga wo. Na geza ako nga ye. HOD webisere ebyo. Na geza ako kuruwa nila Yusuf bamuje ku mitwale kumi. Tebeleza kuva 2004 omusajjo mwe mitwalo 10 2004 kale kampo ni banaye si zaffe na yeze ndowoza ebanga lye mala nawe I also grow as a person I develop in my profession so I expect my side to also grow to a certain level tozo akumpa sente mitwalo 10 even if I'm part time mitwalo 10 ni mala 2004 paka 2000 paka 2020 we mugobi omusajja amwe mitwalo 10 ekonomeze echuka mu Uganda temuli radio efuna sente kwenkana CBS orensonga CBS ne nechi bati che kuba wombo ye radio yobujeja radio kale inaka kwate kubujeja nenga ya abantu ne business ezimu zigena ne za advertising roko ngabazi bisa katambala mbuno ino radio ya bujeja wagamba okole de saba sajja ngamba mwesa sura saba sajja njagala nnyo mukolera kitufu na ye ngawe njagala saba sajja na ye ngawe yateka webi ebintu abantu we bakulakulane sisubira saba sajja koze saba andu atenga basirevu obanga abaddu nidda in fact omuntu akolera saba sajja aino kubanga musanyufu okusinga omuntu akolera bu private radio ochitegera chiringo kusanga omukozi wa BBC e UK no mugamba mbuno afuna sente ndono nyoko mbea de ku muntu ali ku Nero FM chiba chiswaza banaye kalino kampuni yevudeyo ne gamba yali esasula biri munda bulungi nyo era ne mtu alane mu court ebaluwa yeyo je mkutereddeyo I'm not a lawyer neither am I a judge ne baluwa enji somyemu era ganti bali runo yali asasulwa bulungi andaye bakama bape na mwate mutuleke mitwalo 10 nojiwo omuntu omwezi nobera nobuvumu obuwandika konti musasudde bulungi naye ng'omuntu oyo alinya boda oba taxi okujokola amawulire n'agakola bulungi kyumva mulaba mweretera omuntu n'akubbira mu kampuni nze tosobola kumba mitwalo 10 nga ninako okutambula, ninako pangise nyumba, ninako okulia. Ero jia kumaliriza echapa cha radio kwetu neto chiraba. Kuwa mba nino chisingamu. Wale echapa cha njagala okusingamu World Bank. Anchi nonya. Echapa cha njagala chisingamu World Bank. Echapa cha Kampala. Kuwanda zula anti Kampala. Yonda yonna ebintu byalizi. Nonya chapa. Neje chidi. Nga chiriko chona chona chiriko. The city of Uganda. Waluwe vya panga vyo olina kubisinga mu World Bank oba mu IMF eyo nga wano mu banka za wano bulijjo ekizibu simanyi nawe batuuka mu World Bank simanyi nawe batuuka mu IMF anyway sijja baza mu kibozi ebaluwa njikuteredde yawo somamu neka video kano nakondoza olido omukulu oyo Nduga nga nyonyola ku nsonga za Baliruno kale CBS tufukamidde tusaba, because I'll tell you, as a journalist, there are some people you look at no gamba, oyo muntu ya mentoring, oba yanjagaze ekintu kino. I'll tell you, mu sports, omuntu gwe bayita Mark Makumbi. Yusuf Baliruno of Uganda. Kyemmanyi abantu bonna abakola commentary mu Uganda wano, nga bawereza emipiira directly ne simu, balina okuba bafunako a leaf from Yusuf Baliruno. No one has done it better than him. Bakubine ebizibu byafunye. Yusuf Baliruno. Kali,
wemba mwamusasula emitwalo gye 10 buli mwezi. Simanyo oba gwe osobolo jiwo omwana wo oba mama wo buli mwezi. Sijja kuyita onnyo naye nsubira nti eze sende naye tosobola ziwa mwana wo. Neo bazimuwa kati njogera eri abakulu ba CBS. Wemba mwanzimuwa tweyanziza naye tusaba kubanga lyakoledde n'obulwadde omusajja bwalimu kati embeera mugiraba sinnungi. Mufune yo kaka sente kuba Yusufu bali runo ye musajja gwe nawulira nga ayagala nnyo obwakabaka. Kyemmanyi watuukidde okwogera mu butuufu obuzibu bumususeeko ate waliwo erinnya lye muwa abantu mu midiya n'abeera nga oyo bali runo omwogerako buli omu abula tasobola na kulowooza nti ayinza osaba obuyambi. So tusaba busabi CBS mutima omugonjevu kwaye tunadda mu mateeka tuyinza obutawangula kuba omwavu tasinga musango. Ne tusaba CBS neweegamba bugambi nti etaddewo layini y'essimu bagambe omukozi ono Yusufu bali runo yali akolera CBS n'emusasula bulungi nnyo emitwalo gye 10 emyaka gyonna gye yakola buli mwezi. Tumuteereddewo wiiki emu ennamba y'essimu yeeno eri ku CBS buli ayina ky'asobola mu wiiki eno emu sindikako sente zonna ezinajja tuziwe bali runo tumwebaza okukolera obwakabaka. Nze simanyi waki ebintu ebimu bimenya abantu. Sente tetugambye nti zibe mu kampuni ya CBS nga bwe bakunganya ettaffaali ng'ate nalyo yayikubiriza bagambe bugambi Yusufu bali runo ennamba eno tugikuba wano ku CBS buli awulira nti ayagala okuyamba Yusufu bali runo teekako okuva ku nusu 10 oba 5 kyonna ekinaabeerako mu wiiki 2 tuwe bali runo tumwebaze tumusibule kuba kiba kiswaza omusajja akoledde obwakabaka okukaaba waatyo. It is the final channel zanera alongside SPV Graphics wemba nina gwe ninyiridde nsaba onsonyiwe naye nga just story ya naku. I'm out.